Bannayuganda balamusiza n'abagaliza Uganda emirembe. Kiba otunuuliro kati ebigenda mu ggwanga ku ssaawa ya leero nti okusookera ddala mwennyini abantu b'e Kawempe balonda omubaka waabwe yali Sseggirinya. Gavumenti n'egenda e Masaka n'ekola ebyambyone n'etta bannayuganda n'ejja n'ekwata Sseggirinya eyali Ssaalumanya n'emusiba ng'emuvunaana omusango gw'ebijambiya. Ne tulinda olunaku luveeyo lumu gavumenti ereeta obujulizi bwonna oba ereeta akatambi konna ekalage bannansi nti wuuno Sseggirinya twamukutte nga y'omu ku abo abatema ebijambiya okutuusa Sseggirinya lwe yafa nga Sseggirinya omusango gwe bamuvunaana gwa bijambiya e Masaka naye nga takwatayo nga yadde Kambe. Sseggirinya bwe baamutta ekifo ky'e Kawempe ne kibeerawo nga tekirina mubaka, gavumenti yemu n'evaayo neyonoona ssente y'omusolo ng'etegeka kalulu k'e Kawempe keyateekamu emivuyo, keyateekamu gavumenti keyatandika okubba nga ne kampeyini zaakatandika butandisi. Gavumenti n'etiikinga obululu nga kampeyini ziri mu kukubwa. Naye ng'ekyewuunyisa obuwulu gavumenti bw'eri mu kutiikinga buyina siriyo nnamba y'emu n'eyabyabakamu. Awo kye twebuuza nga bannayuganda nti oba gundi byabakama jjajja obululu bw'aba bannayuganda balonde nti ne Museveni jjajja obwo bwatiikinga. Ekyo nno bannayuganda ne kituwa okulaga nti byabakama y'omu eyenyigira mu kubba akalu ka bannayuganda n'okwonoona ssente y'omusolo. Gavumenti mwennyini n'eteeka amagye mu kalulu k'e Kawempe, n'eteeka amagye mu kalulu k'e Kawempe ne gakuba abantu ne babakuba amasasi ne babawamba, abamu abali mu makomera abalala baabatta, abalala baabamenya amagulu kati batambuliza ku miggo, abalala emitwe baagyasa. Gavumenti mwennyini n'ekola emivuyo gyali mingi nnyo mu kalulu k'e Kawempe ng'akalulu ekataddemu b'amagye ng'ogamba omubaka alondebwa agenda balonda mubaka w'amagye ku magye agaali n'emmundu amagye akalulu akaasobola okujjayo nejjaati nejja mu bantu ng'ekuuma abayeekera mu kalulu k'e Kawempe. Abantu ne balonda akalulu mu bwerinde, mu miggo, mu masasi, mu tiyagasi, mu kubawamba ne baguma ne balonda akalulu ka munnayuganda kuba baali bakooye ebikolobero bya gavumenti byezzeekola ku bantu. Gavumenti olumala okuyingira ku bukulembeze obumubaka yenna alondeddwa wa gavumenti olumala okuyingira ku bukulembeze tadde okukolera ebyo bannayuganda. Mutunuulire ebbanga ettono Sseggirinya lyamala mu ntebe y'e Kawempe ebyo byaleka akoledde bannayuganda. Bwe baamala bannayuganda okulonda akalulu kaabwe, bwe baamala okulonda akalulu kaabwe baakasitula ne bakatwala ku ttale ssenta. Ku ttale ssenta mwennyini weeyolekerayo ddala obubbi obw'enkukunala nga byabakama ne guruupu ye bali mu kubba obululu bwa bannayuganda obwayonooneddwako ssente ya munnayuganda nga bali mu kukabba akalulu nga bakasika obululu wansi ng'era waliwo abusikayo wansi. Era ne bavaayo nga Katonda asaasidde bannayuganda nga omubaka waabwe gwe balonze ng'awangudde n'alangirirwa mu bwerinde obw'ekitalo. Bw'amala okulangirirwa Museveni n'avaayo n'alangirira nti agenda kukuba Nalukoola mu kkooti omubba akalulu era n'amala n'atwala Nalukoola mu kkooti. Ne basaba obujulizi bwa Nalukoola omulaga nti yawangudde Nalukoola obujulizi bwonna n'abutwala mu kkooti okulaga nti akalulu yakawangula mu mazima na bwenkanya. Ne batuuka okusaba Museveni obujulizi obulaga nti ebyo ebimulongose ebyali mu kalulu k'e Kawempe Museveni ne bimulema kuba y'omu Nalukoola gwe yakuba naye akalulu nambi yaliwo nga mujulizi. Era n'abajulizi abaaleetebwa nga ne mu bitundu tebamanyiddwa, abajulizi abaaleetebwa nga n'obujulizi bwe bawa tebutegeerekeka. Era nga bannayuganda baali bamativu ku obwo obujulizi obwavaayo obwakolebwa bannayuganda mu kalulu k'e Kawempe ne tumanya nti akalulu kaffe bannayuganda baakakuba mu mazima n'obwenkanya era omuwanguzi bwabwe n'avaayo n'obuwanguzi obwasobola omutuusa ku buwanguzi nga tabbye kalulu. Kkooti y'emu tubadde tulinze ensala ya kkooti oba egoba omusango ogwo, kkooti evuddeyo n'erangirira nti okulonda kwa Nalukoola ekusazizzaamu era ekifo ky'e Kawempe kisigadde kyereere.
gwe munnayuganda kino kikulekawa ng'eggwanga Uganda temukyalimu kitongole kyonna kirumirirwa bannayuganda ng'ebitongole byonna ebiri mu ggwanga Uganda biyimiriddewo ku lwa muntu omu Museveni. Mutunulire bannayuganda bangi abali mu makomera essaawa eno abazze bakwatibwa olw'okuba bali ku ludda oluvuganya gavumenti nga gavumenti ejja n'ebasalira n'ebakwata kooti ne babatwala mu kooti n'ebasalira omisango nti be bamu kwabo abatujju oba abayeekera eggwanga lyabwe Uganda. Naye nga gwe bagamba alumiriza nti bayeekera mugwira, alumiriza bannansi nti bayeekera mugwira. Bo bannansi bali mu kuyeekera eggwanga lyabwe ng'abalumiriza okuba nti muyeekera mugwira. Ne wavaayo ekyo ne kibeerawo ne mbagamba bannayuganda mulowooza nti tuli seefu twandisituse nno kuba luno lwe tulimu lutalo. Ekyamazima Museveni alinga amaze odulangira ku bannayuganda nti olwakinaana mu mukaaga luzzeemu okutojera mu ggwanga Uganda. Nti twandisituse ne tubunya protestive vote mu ggwanga ne mu nsi yonna. Ne tunoonya akalulu ne tukalonda ne tukakuuma era ne tukabanja. Bino ebyavudde mu kooti era byebyo byebimu toyina tubadde era mu kooti tusuubirayo kiyinza kusinga ku kino. Temugeza bannayuganda ne musuubirayo obuwanguzi nga buva ewa Byabakama kubanga Byabakama y'omu eyeenyigira mu kubba akalulu k'ekawempe kuba obululu obwatiikingibwa aba NRM obwakwatibwanga kubanga bonna bwaliko obujulizi bwe babakwatiranga bonna bwajjiranga obujulizi mu kamera naye ng'ekyewuunyisa ng'akalulu tekannaba kutuuka naye ng'obululu buli mu kutiikingibwa nga buyina siriyo nnamba eki awo munnayuganda bwe bwawewuunyiza eggwanga Uganda. Kati ku ssaawa eno Museveni avaayo otya n'ogamba bannayuganda nti osaba Obuganda ne bannayuganda bakusonyiwe. Kati nno tukugamba okutandika okukusonyiwa okubanga abakusonyiwa twandyagadde okulaba ku Kibalama era ne twagala okulaba ne kwabo baganda bafa bali mu makomera abavunaanibwa emisango egy'obwereere gye wasibako nti batujju mu ggwanga eryabwe nga gwe omugwira gwo bagamba nti batujju. Era nga mutabani wazze akola ku bannayuganda ebikolobero nga Museveni mu ggwanga muwuli ate ye gw'omu avaayo n'ogamba nti osaba Obuganda naddala Obuganda ne bannayuganda bakusonyiwe ku ebyo ebikolobero ng'ate era okyawamba ng'era okyatta ng'era okyayisa obubaka obutiisatiisa bannayuganda ku mitimbagano nti okyasobola okukwata bannayuganda kubanga bagenda okuyeekera eggwanga lyabwe naye nga gwe abuyisa ku mitimbagano toli munnansi. Tunuulira ono omusajja yeeyita nti wa poliisi nga n'engoye z'olimu munnayuganda yakusasula nga n'ezo engoye zigulibwa munnayuganda n'ovaayo n'ogamba tetukyayagala wano bbeiro ate era tetukyayagala nti omuntu mumuweeki nga poliisi oliwo okukuuma munnayuganda n'ebibye gw'ovaayo n'ogamba nti munnayuganda ayina teri munnayuganda ayina akyasaba bbeiro ayina kugenda bugenzi mu kooti teri akyasaba kweyimirira na bbeiro balina kugenda bugenzi mu kooti ng'engoye z'olimu za ggwanga nga munnayuganda yasasula engoye z'olimu era yakusasula omusala gw'ofuna. Kale bannayuganda nandisabye ne tusituka ne tujjawo obukulembeze bwonna bw'ekika kyonna nga butwalibwa Museveni kubanga mu ggwanga temukyalimu kitongole byonna ebitongole ebirimu bikolera omuntu omu Museveni ne famire ye. Ebyo ebikolobero byonna ebizze birabibwa wavaayo ne weegaana Kibalama Nabbanja n'avaayo n'akulumiriza nti Kibalama gw'omuyina naye abaana b'abantu basigadde bamulekwa abakyala basigadde bannamwandu abaana bangi bamulekwa abali mu ggwanga Uganda abatakyasoma bangi boosibye abazadde ng'abaana baabwe mu ggwanga bali mu kulya kasasiro ng'oli uvaano oli mu kusaba kisonyiwo ng'oli ku ssente y'amuwa musolo gy'oli mu kukwata gy'oli mu kulya ng'oli mu kusibako Uganda nti bayeekera eggwanga lyabwe. Museveni tukukooye Museveni teri agenda kukusonyiwa bannayuganda ke kaseera kano aka 2006 okunoonya akalulu kaffe tukakuume tukalonde era tukabanje tugobe Museveni mu ggwanga Uganda.